Abatuuze ku kyalo Mwanyanjiri, ekisangibwa mu ggombolola Nakisunga mu disitulikiti y'e Mukono, bawunikiridde omusika Kateregga Michael bwayagadde okulwana n'akulira ebyenkulaakulana mu kitundu kyeggombe siteriko ku ggombolola Nakisunga, lwakumukunya mu lukiiko lw'ekyalo ng'amulanga okwekobaana ne muto we Serwadda Fred, saako namusisi Mary ng'ono ye namwandu w'omugenzi Masabo Joseph, eyafa mu mwaka gwa 1997 ng'alamidde abaana be basatu okuli kyeggombe siteriko, Serwadda Fred ne Sentale Charles ngono naye mugenzi okugabaana ekibanja kyeyaleeka. Oli ayogedde Fred agambye maama yakola ki? Katuwaki agalambuuza ebibuuzo bya maama. Wabula abaana ababiri okuli Kateregga Michael saako ne Serwadda Fred beekobaana ne nnyaabwe ne bagobaganya namwandu n'abukalu zuruta ne bamulekwa bataano mu nju ya kitaabwe gye yabalekamu n'ekibanja kitaabwe kwe yalina okufuna omugabo ne bakitunda ne bakiguza wani Isaac. Mu lukiiko baleese eddaame ne lisomebwa eri ab'enju era nga liraga nti omugenzi Sentala Charles taata w'abaana bano yayinako omugabo. Kyempadde abaana ababi abalenzi abasatu bwe baba tebasiimye nga bagenda bakola ebyabwe. Embeera eno ewaliriza omusika eyeekobaana ne banne okutunda ekibanja okwekangabiriza nga bw'agamba ng'ekiraamo ekisomeddwa bwe kitali kituufu era ono atuuse n'okulangira namwandu nga bo bwe batamumanyi saako n'abaana be yazaala. Oyo simumanyi, mumanyi nti oba maama w'abaana bali neetazimbanko nnyumba eyo. Ono takomye kulangira namwandu wabula alangidde n'abaana nga bwe bazze bafuna embuto ku lujja era n'akikkaatiriza nti ye yalagira maama we okutunda ekibanja afune obujjanjabi. Oli omukulu yava nga alina olubuto mpi 7 sente tukasooka n'ozirekayo ne maana enkuzaayira windi tuwadduka buddusi. Embeera eno ewaliriza akulira ebyenkulaakulana mu kitundu kyeggombe siteriko okuva mu mbeera n'awanyisiganya ebisongovu n'omusika okutunda ebintu mu bugenderevu nga talina lukusa era n'ategeeza nti gwe yaguza yamuguza mpewo. Ye namwandu namusisi Mary oluvannyuma lw'okumukaza ayogedde amazima nti ekibanja yakitunda okusobola okwejjanjaba. Gwe namwandu okoze bulungi. Abamu ku bazzukulu wakati mu nnaku basituse ne bategeeza akakiiko nga bwe batalina waakwegeka luba era basula mu bamuliraanwa kubanga enju mwe basulanga kitaabwe yagibagobamu n'atunda ekibanja era n'asaba akakiiko okubazza mu nju yaabwe. Waliwo ekiwandiiko kyonna ekiraga nti ekifo kye baagula kiri mu manya g'abaana. Waliwo bwe baatunda waliwo enju yaffe. Sina jembera mbere mikwano gyange twagala ffe wano ewali enju yaffe wetuba tubeera. Ye ssentebe w'ekyalo kino Lusiisira Godfrey alumiriza omusika okutunda ekibanja era n'alagira omusika okubaako ne kyakola okuyamba abaana ba muganda waabwe kubanga babonaabona ebitagambika. Ffe twesitudde ne tujja mu lujja wano kyonja kiddamu emirundi gyonna tubafukaamirira tumalirize ensonga ze ne bwe zinaataggula ebigere ne mutandika okujja ewaffe mu ofiisi zaffe tujja kuba banene. Twandikudde wano nga waliwo ekigambo ekisanyusa ky'otuwadde. Oluvannyuma akulira ebyenkulaakulana mu kitundu kino kyeggombe siteriko ng'ali wamu n'amyuka ssentebe Kiyaga Yafeesi mu ggombolola y'e Nakisunga balagidde namwandu ne bamulekwa okudda ku kibanja kya kitaabwe kwe yabaleka era bakirimireko okutuusa lwe banaabawo omugabo gwabwe era enju mwe baabeeranga esangiddwa nga baagimenya ng'essaawa yonna enaatera okugwa ku ttaka. Era nsaba kisebo sidi olukiiko luno tugende tulabe nawo oba tewali wala tuveewo ng'abantu bagazeeti nze balina okubeera ku lw'abaamulekwa nga gavumenti. We are there for them. Mwe wamwe. Mwe wamwe. Bwe